atusinzira ku lifestyle katusibe mirungi nnyo nga bwe yenkola nti tugeza kubanga tugoberera amateeka g'okuziika COVID-19 mitendera egyo mugimanyi okuva etwaziika omugenzi Kasirye Gwanga e Busujju eri zagize mityana abantu bangi abatamuziika olw'ensonga gy'okuziika kwaliko packing order twabalako bantu 50 abali close to the family kati nga wepima pulamu abo 50 nga toliimu nga tolina kuzungirayo bwe kutyo abantu ab'enjawulo Frank Gashuma juzi twamulaba nga agenzeyo abantu okozesa wiiki eno to make sure nti bagenda balabe bateeka ekimuli basabire omugenzi baziike baweze amakubo gaabwe n'ebirala okusinza kubanga nti munaku omugenzi Kasirye Gwanga yafa twalabyeko Dr. Jose Chameleon nga akulembeddemu ttiimu Papa Sidi Surprise Day n'abalala bakutyemu ng'abayimbi ne bagenda balabike nti nabo bateeka ebimuli byabwe n'okutuusa okusaasirwa kwabwe eri famire y'omugenzi Kasirye Gwanga bonna ajukira no Kasirye Gwanga naye ayinayo abaddeyo mukwano gw'abayimbi nnyo kyekisooka abayimbi abadde bamwagala nnyo n'emidiya abadde mwagala nnyo abadde close to the celebrities era nga n'ebimuli ebimu abeerayo okukitegera era nga yakkiriza nti Chameleon y'omu ku bayimbi abasinga okuyimba mu ggwanga era Chameleon tukulaba ebiki namba agimazeeko nga yambala tulya kinnamba kye nga bw'omubuuza Chameleon nno yambala byaki Chameleon nga kugamba kimu nti munnange ndi mukungubagira mukwano gwange omukulu omugenzi Kasirye Gwanga n'olwekyo bwe kutyo bwe gubadde ogwa Kasirye Gwanga bano basobola okuba nga bagendayo ne Spice Diana Spice Diana ono ayina kusula ali close nnyo to Chameleon ba mikwano nnyo ne Chameleon yavudde n'amutendereza omanyi Spice mu kubawala abato abagala ebirungi alinga bala ba Jasmine buli sizoni abako ne mukwano gwa tusende ne mukwano gwa Chameleon nnyo wali abeeranga mukwano gwa radio nnyo wali abeeranga mukwano gwa ba B2C nnyo ye wali abeeranga mukwano gwa Kenzo nnyo ye buli wabeera abamanyi watambulira kimu yabyo okumufuula omuyimbi ow'entomo kimu yabyo okumufuula omuyimbi ow'enjawulo kimu yabyo okumuteeka ku level endala omwana omuwala Spice na so mukozi mwolaza omutima omulungi okusooka nga mugenda ku kyalo ekyemityana eyo ne mumitinga famire y'omugenzi Kasirye Gwanga n'abala mpolampola mugende nga muyitayo mutuse muli byammwe mugobere emitendera egyo gavumenti gyeyateekawo egy'okuba nga munnange temubeeraku mukumu mpolampola bwemutima guli so omukama amuwumuza emirembe n'abala balasobola kugenda mugende eyo mukusoboka bwammwe kubanga ono musajja abasajja w'abantu nnyo ensi ng'emwagala nnyo newankubadde yafiira mu biseera abantu batusoba muziika era kyasobola okuba abantu nti abantu bangi tebamuziikako